ntandikwa y'omwezi guno, omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni nga yeeyambisa etteeka erifuga okuwandiika abantu erya Registration of Persons Act 2015, yakola enkyukakyuka mu nsengeka y'amannya ge. Ng'akyusa ensengeka, Museveni yategeeza ng'amannya ge bwe gazigakozesebwa mu nsengeka ez'enjawulo okuli Yoweri Tibuhaburwa Museveni, Yoweri Kaguta Museveni ne Yoweri Museveni. Olw'ensonga eno, Museveni yategeeza nga bw'ayagala amannya ge okuva ku olwo gasengekebwe nga Yoweri Tibuhaburwa Kaguta Museveni okukwatagana n'ensengeka y'amannya ge nga yakazaalibwa era nga bwe gali ku mpapula ze ez'obuyigirize. Wabaddewo okwebuuza naddala okuva mu b'oludda oluvuganya gavumenti lwaki Museveni yakoze enkyukakyuka zino. Wabula kakiiko ak'ebyokulonda mu NRM katangazizza ku nsonga eno era ne kategeeza nga Museveni bwe yagoberedde amateeka gonna. Ssentebe wa kakiiko kano Dr Tanga Odoi agamba nti Museveni okukyusa ensengeka y'amannya ge tekirina wekikoseza mikono obukadde obutaano gye baatwalira kakiiko ak'ebyokulonda okusemba Museveni okuddamu okuvuganya ku bukulembeze bw'eggwanga. The tenets of change of name are captured in legal. You cannot bring it here and say President Museveni changed name from this to this. If there's any issue, raise it. I am Tanga Odoi. I'm also Odoi Tanga. I'm also Odoi Fred Tanga. Now you bring another Tanga Odoi. Olemeddwa kugamba abantu kyogenda okubakolera linnya linakola ki? Bannabyabufuzi abalala okuli Robert Kyagulanyi Ssentamu, Mugisha Muntu ne Henry Tumukunde be balala abakyusizza ensengeka y'amannya gaabwe. Olwaleero olukiiko lwa Central Executive Committee oba SEC luzzeemu okutuula era nga Tanga Odoi yannyonnyodde nti lukyetegereza okwemulugunya okwava mu kamyufu k'ekibiina mu bitundu eby'enjawulo. SEC can say our investigation shows this candidate is not NRM. If I say to the, whatever you not, SEC can question the credibility of a candidate. He can say this one, the people power is hiding. SEC can do it. And SEC has the overall power to advise that that candidate should be deleted. SEC has it. Nga kakiiko ak'ebyokulonda kateekateeka okusunsula abaagala okuvuganya ku bubaka bwa paalamenti nga 15 ne 16 wiiki eno, waliwo okutya nti abaavuganya mu kamyufu ka NRM nga bakyalina okwemulugunya nti obudde buyinza okubakwata. Wabula kakiiko ak'ebyokulonda mu NRM bano kabagumizza. Mu nnaku zino ebbiri ezisigaddeyo, bu residual elections tubabuulidde tujja kubukubisa tulabe nti tulina flag bearers, ne wabaawo akalala ke banaatuleetera nako tujja kuba tukakoze okutuuka ku lwokuna n'okulwokutaano nga tulina flag bearers mu constituency ze zonna. Okusunsula abaagala okuvuganya ku bubaka bwa paalamenti kwa kukolebwa ku bitebe bya disitulikiti okwetooloola eggwanga lyonna. Habad Ziwa, NTV Akawungeezi.